Awaba kamera wemba amanya nedobos Isaac Wise Obe munachalo mugezi ngani mukozi wano ku Open Up TV ndi editor atera nga mbera ku kamera nkwagaliza Christmas enungi nomwaka omujja ogwemirembe omwaka guno kubadde mu ebintu bingi naye nga kutegeeza nti kyonna kye kiri tugenda kubanga ate tuguyitamu omwaka ogujja tusobole okubanga tukisobola mu bwaffe buvewe bubadde ate obaolyawo butuukeko ku level endala kutegeeza nti subscribinga ku Open Up TV tunonyeko Facebook jetuli YouTube jetuli ate osobola okubanga olaba ebirungi byetukuwa amawulire gaffe gabaako n'ebirala bingi nnyo nnyini ddala nkwagaliza omwaka omujja baganda bange mwenna abewaffe mu kyalo gye nzaalibwa bavubi bannange yenze omwana wamwe Isaac Wise Obe munakyalo mugezi mwebale nnyo.